Tukwebaza okubanga okyeku mugede bwede TV 1 katuyengere n'ekitundu kyaffe ekyokubiri era nga tukiguddeyo ne Pulezidenti w'ekibiina ekya National Economic Empowerment Dialogue. Asabye Pulezidenti Yoweri Museveni okukangavvula abo bonna abakungu ba gavumenti abeenyigira mu kubba amabaati. Katubirabe mu bujjuvu. President w'ekibiina kya National Economic Empowerment Dialogue, Joseph Kabuleta, asabye President Museveni akangavvule abakungu ba gavumenti bonna abeenyigira mu kubulankanya amabaati agalina okuganyula abantu b'e Karamoja. Abantu abalina amabaati bamanyiddwa, abamu bakkiriza n'okukkiriza nti baatwala amabaati. Kati tunoonyereza ki? Omuntu bw'akuba omuntu essasi mu kibuga wakati nga buli omu alaba, nakkiriza nti namukubye essasi ate okyanoonyereza? Abamanyi bangi ati ne bananyini kutwala mabaati bangi kati twagala kutulaba kitwagala kulaba kibonerezo. Tewali kunoonyereza ababbi b'amabaati tubamanyi kati kibonerezo kye tulinze omukulembeze w'eggwanga. Abaddagulawo tabamiruka w'ekibiina kya NEED agenda okumala ennaku ebbiri ku kitebe kyabwe e Nalukolongo. Kabuleta alaze obwennyamivu olw'abakulembeza ensangi zino baagamba nti baweddemu ensa nga tebakyalumirirwa abantu be bakulembera. Mu ngeri yemu, Kabuleta asabye bannayuganda okukolera awamu okusobola okutunda Uganda ebweru ng'emu ku ngeri ey'okusitula ebyenfuna by'eggwanga lyaffe. Famire ndi famire weulira nti semaka yafunye diru nunji egeno muwa sente abana bonna abali makabo nabasanyuka ne bagamba nti katika pocket money akali badde mitwaro ebiri bagenda kumpe mitwaro 10 n'ebintu ebiringa ebyo katwagala Uganda ebiri bwekyo nga famire. Ku nsonga y'ebula ly'emirimu eryeyongera kumpi buli lukya, Kabuleta agambye nti gavumenti eteekwa okusala amagezi mu bwangu ddala okulaba ng'abavubuka abaliko obulimu obutonotono obwe beetandikiddewo ebakwasizaako okusobola okusituka mu byenfuna. Ffenna tumanyi nti ebintu byonna byesigamye ku nfuna. Ensonga lwaki olaba abawala abato bangi bava mu masomero ne batwalwa bya nsonga bya nfuna? Because alaba omuntu amuwaayo kasente nga bino birabika biwanvu nga bino bimpi nnyo, soka newesanga nga society yaffe kwegamba tenywedde bulungi nnyo. Omuntu alina ssente asobola okukola kyonna ky'ayagala mu Uganda wano olw'okuba obwavu bungi. Kati ffe tugamba kinajjukirwa nti olunaku olw'eggulo Paalamenti yatandise okunoonyereza ku bizze biyitingana ng'abakungu ba gavumenti abakulemberwamu minisita w'ensonga z'e Karamoja Mary Goretti Kitutu bwe beezibika amabaati agaali gasindikiddwa e Karamoja okudduukirira abaayo. But I think the accounting officer can throw more light. David Tamale, yakusakide guli lino ku Bukedde TV.